nakati nebwe nteekako essimu nemukubira yabadde kubira tutugudde nakati nyinza nebwe muteekako essimu twogera up to now era abadde ambuuza oli luddawa waliwo eyakututte akasajja akakututteeyo konzo ogenze musa mwana wa Katonda amuvuddeko njimanyi mwana wa Katonda kaya police obagambye kata aba police nentuukayo nembagamba nga bwe mbagambye story bwe banyumiriza baba atikiriza nti ono si Natasha anti ne bangamba era si yenze nzekka eyakajja sigwasoso okubanga bakufera munyene Natasha ekitegeeza bantu bangi babafeera mu linnya lya Natasha era nange nengamba kambe at least ntaase erinnya lya Natasha naye bw'aba akitegedde naye aveeyo ennyini yeyogerere kubanga nagamba ko nti waliwo accounts ez'enjawulo ezogerera amannya ge ezo weeziri kati nange nayinayo embuzi zange ate olowooza nazo zasigala kubanga sente zatuuka okuggwawo sente nagenda neyeewolawolamu awo era naye nakuba eno neeno nafuna akasente mukafuna ne mukasindika netukasindika embuzi nezigendera mukwegamba sisuubira nti wasigalayo embuzi mbadde njagala olaba eyo kaadi ng'ogenda gifuna waliwo ebibuuzo bingi ebigenda kubeerako nga beebuuza mbadde nkupangiddeyo akantu akapya naye ate kano kagenda kuyisa ogenda kubeera musanyufu oba kaadi ogenda gibeerako ne sente zo zonna naye mbadde njagala kufunireyo omulimu mu gavumenti jjukira abewaka mbagambye kyengenza okukola ki bayibawo maama wange yali akimanyi ye wabigobangako ng'akimanyi nga buli kimu yakimanyi nga namuteeka mu mudulu nti kyonna akitegeera kubanga esinga sente zonna nga bwemba nga yeyeewola nga naye yakuyambangakokubangumanya mwenna amaanyi omwana wange afunye omukisa nga naawe bw'oba omugamba ddala kituufu oli nga byangamba byemugamba ayeya nga alaba kiwedde mulimu ssente nga kiwedde nangamba banange mukama atuzadde nange nengamba mukama kyekyo konze nengamba kale kanoonye sente olwaleero nanoonya sente nenoonya sente ate jjukira mu kunoonya sente waliwo ezo sente zinalinoonyeza nze mukujja kalike yali ansabye akakadde naye sinabakamalayo kati nakamalirayo ku makyawo nafuna waliwo omuganda wange yali awo kati nemunyumiza abeera ne muganda wange omuto yasembayo kati ng'ayinamu emitwalo yalinamu akasente ke nenkimunyumiza nalaba nga kyekyo kyennyini nga simusuubiramu n'ekikumi nakasokolayo nagamba obulako mmeka konze nyina n'embuzi yange mu kyalo mwanda oba mugitunda mugitunde nze embuzi babamu sente azireete embuzi bagitunde njagala sente toyagala kira kyonna waliwo kinali neerabidde okugamba naye kinali neerabidde okugamba nsanze obuzibu bwali bwaffe si bubwo ne banno nangamba bano bo batuuse dda wano kubanga badde tebalina bwe basula kati bo bavudde eri mu nangamba bo gundi yabalesi batuuse dda wano bangamba batuuse ati nangamba gwe ne banno mugenda kufunayo akakadde kamu n'ekitundu kusaawa ezo nedda buli omwaka ezize nangamba ku saawa ezo tuzifune kakati neneebuuza akakadde kamu n'ekitundu n'azijjawa muganda wange jjukira nzize nekunkumu ne transfer jjukira ngambye bwe tofaayo yangamba nga n'amabanja mugamba sente sizirina nziridde ebbanja nangamba gana amabanja g'olidde eno kaadi egenda bimala byonna eyandaga omukwano era ebyaddala mami Natasha yenna gyali mukama anyambe musinkane kubanga eddaddala yandekamu omukwano guli gwe nali nsuubira kumusinkana nga omanyi okusuubira okyatutwala mu maaso mbadde manyi maasawo amaana omulala kuba tugambye kati mugenda kusinkana tugenda kusinkana naye egwo gwali omulundi ogwasooka kati nzireseeyo nzize kubanga nzize kukima ne mugambi nzize kukima sente ate ngende ne sente ku ssimu oludde nzize kukima sente ate ngende ne sente ku ssimu weba singa kubanga oludde yatugamba bwenna abawa kaadi mugende wali ku banka mugire sente mugende musasula mabanja nga
kiri sure deal. Sure deal okomawo nakasente ko. Kakati ne mugamba mami sente ngaziganye. Naddayo nasooka nenyimirira bayida uno omusajja wa boda boda. Twayimirira twamala obudde nga buwanvu. Yansazuzza ne sente z'olunaku lwe. Esh. Kati kuluno nakwata budde. Ngenda bulungi. Wali yesinjira olwo. Jendi. Nvaayo bulungi. Nzija. Ewa. Nzija mu Kampala. Kati bwe natuuka. Nangamba natuukira omuganda wange gye nasula. Era muganda wona ku kibuga. Yes. Gye nasula kati ku macha yali anjagala sawa 6. Ani mami? Mami Natasha. Anjagala sawa 6. Twemeeting. Manye senyu lye nalinawo nga ne sente size ndowooza kamangu ago nga ndowooza mu maaso namulaba konti. Nga kyokka esebo lyolina ku mutima. Kyokka. Nga sente nzisuubira. Sente so byonna byawedde. Kati nebuuza namusinkana ntya kugenda kunywa naye kachai. Nangamba mugenda kujja? Nangamba ogenda kujja kugundi ku sheri ya Kajansi. Wogenda okuyimirira awo nsindike manager wange ono gwe tubadde tusindikirako sente. Oluusi namukubiranga oluusi ye nga nkubira. Nani? Oyo manager. Manager nenga abanyakubira ali musajja mukyala. Musajja. Kati oluusi nga ayinza kukuba like bwebanga olinga amugambye ngenze ngagamba ngenze ku State House. Kakato no manager nga abisigadde munangamba ngenda kulekera manager wange naye byana kugamba byobokola. Nanga singa aba kugambye sindika sente kitegeeza waliwo we bazeetaagisiza. Kakati nzikagambye nga kyobokola tomuwakanya. Kyekyo. Kubanga wedde sente gwe nsindikira. Kakati nzijukira olunaku lumu yanzija kwakakadde kamu mu emitwalo nga 9. Manager. Anti waliwo byali yamugamba processing ebigwe nga naatera kujja kukima kade eyo. Kate abo obukadde. Bwe namala obukasindika. Akawungezi we yajja nangamba byonna manager abingambye sente zonna zekoze kubanga nazisindika mu gundi nga nzikuba nensindikira Natasha nga nziteeka ku WhatsApp nga abisangako. Export TV to the world. Do you believe What? that it's possible to cure from diseases like fibroids, hernia, prostate enlargement without surgeries? Yes, it's only possible with God Heals Herbal Medicine. We also have medications against ulcers, prolonged constipation, hemorrhoids, syphilis, gonorrhea, back and joint pain, low sperm count, high blood pressure, sinuses, UTI, asthma, allergies, sickle cells, low immunity, liver infection, kidney infections, etc. We are located at the entrance of New Tax Park, Hijab City Arcade, shop number GF34. We also offer banking agent services. For more information, call +256 70 60 64 923. God Heals Herbal Medicine. Nga byancha. Akamu kitundu bakakusaba. Kamu kitundu bakansaba jukira naye tasingayo kunyiza bakansaba nga natudde dad ne ku board. Nga twatamuddeko. Nga tutuuse ngeri. Kakati omusajja ne wa boda ne mugamba soko olindeko kuko. Ne mugamba konze ne mugamba kakati nyimirire nzireyo. Nangamba soko ddeno nyaka kakadde kamu kitundu. Katonda wange. Okyuka. Ate nkyukirawo nasooka nemwegayira ne mugamba mami sente ngazi zinaawo nsaasira at least. Soka tusiya nje. Nikono nze no. Sente ezo. Tuzisale gwe nyinyi nyambo ozinteereko. Ojja ku card gwe kenyini ozisale ku card nga tumaze ogifulumya tumaze ogimpa. Nangamba nedda. Noonya sente ezo ojje mu bwangu nnyo ofune card ezo. Nangamba ne bano kyembagambye era abamu bazzeeyo weewa bakabyemu naye nga bazzeeyo kubanga kyembategekera abembala bazzeeyo abo bonna bazzeeyo. Nangamba bali mu kuddayo era ne vaani ebatute mu bus park sente tebaziina naye nga kino kyembategekera ky'obumanya kino kyembategekera abaana bange kinene. nangamba kinene kizitowa bonna amala kikwatako ogenda okuneebaza. Nangamba ate nze tewali kyembagalako wabula ekigenda okumala kiri ekyo. Ne wonsindikira message
enamba yange togina nongamba neyanziza mami wasuza otya mami oli otya kati mami ekyo kimala nengamba ngolaba kyangu nnyo ekyo kyangu nnyo olwedde nafunye mami nga kyangu nnyo ofuna na chance y'okumbuuza twegomba okulaba oba waalinnye nga tolabawo gwina namba ye kati nze ne namba ye y'essimu ndina mubuuza kwa mpa obudde nangamba genda bufune sente ezo mukomewo nemugamba kati singa nzifuna kati nenziteekako nsobola gifuna nangamba kyo kyangu nnyo kasitofuna sente esawa zino oba otwala kaddeeyo nembiwalamu nenkuba enama sijukira kati wonna bambanja kati nengamba nkubiraani nanoonya gwenkubira essaawa ezo nga simulaba nkubira muganda wange ono alisiivinga sente ez'ebweru mugamba ekiriyo kati ye mukumugamba namugamba kakadde nga saagala mugamba ezo by the way saamugamba nnyo sente nnyingi kubanga ajja kugaana kati nangamba lwaki tokola kuziri eza mugandawo ye nga amanyi akuwa idea mbotole kuziri kyokka zaggwawo dda ye nga amanyi nzinanga ku ssimu naziri kati mugamba namugamba nanzireseeyo nzize kubanga nzize kukima nemugambi nzize kukima sente ate ngende ne sente ku ssimu oludde nzize kukima sente ate ngende ne sente ku ssimu weba nazise singa kubanga oludde yatugamba wena aba wakadi mugende wali ku banka mugire sente mugende musosola mabanja nga kiri shuwa deal okomawo nakasente kuno kakati nemugamba mami sente ngaziganye naddayo nasooka nenyimirira by the way n'omusajja wa boda twayimirirawo twamalako obudde nga buwanvu yansazizwa ne sente z'olunaku lwe kubanga sente ebyaddala nayimirira nga noonya wenzira nga siraba nengamba kati neleero sigenda musinkana nagamba kakati ku luno kaweddemu jukira abewaka mbagambye kyengenza okukola ki bayidawo maama wange yali akimanyi ye wabigobangako ng'akimanyi nga buli kimu yakimanyi nga namuteeka mu muduulu nti kyonna akitegeera kubanga esinga sente zonna nga bwemba nga yeyeewola nga naye yakuyambangakokubanga mwenna amaanyi ali omwana wange afunye omukisa nga naawe bw'oba omugamba yaddala kituufu oli nga byangamba byemugamba aye nga alaba kiwedde muli mu sente nga kiwedde nangamba banange mukama atuzadde nange nengamba mukama kyekyo nze nengamba kale kanoonye sente olwaleero nanoonya sente nenoonya sente ate jjukira mu kunoonya sente waliwo ezo sente zinalinoonyeza nze mukuja kalike yali ansabye akakadde naye sinabakamalayo kati nakamalirayo ku makyawo nafuna waliwo omuganda wange yali awo kati nemunyumiza abeera ne muganda wange omuto yasembayo kati ng'alinamu emitwalo yalinamu akasente ke nenkimunyumiza nalaba nga kyekyo kyennyini nga simusuubiramu n'ekikumi nakasokolayo nagamba obulako mmeka konze nyina n'embuzi yange mu kyalo mwanda oba mugitunda mugitunde nze embuzi babamu sente azireete embuzi bagitunde njagala sente toyagala kirala kyonna nangamba bwekiba nga kyekyo mbuzi bagitunde funemu sente bakuwa ogende konze njukira zibadde zembadde nina okumaliriza nga sike kano ke bansabye nga ndi ku boda kati kanoko nga nkamazeyo ku makyawo nafuna sente ezo nenkamalayo kati mukugenda njukira ngenze kumumitinga kati nanteerako limiti endala kamu kitundu ate ako tosobola mulaba nga tumazeeyo akola otya ate olowooza nasobola zifuna nanoonya gwenkubira nga sirabe kubanga obadde bonna nali mazemu obasukuula nga tewali gwenyinza okujja mu sente mpuliriza bulungi ekitegeeza katonda yamusinkana ebyo byaddi ebyokumusinkana ebyakamu ekitundu ebyakamu ekitundu leero lwakumeka olwaleero lwakutaano namusinkana yali zijjukirako olwo olunaku era nalwo lwali lwa Sunday nga Christmas after Christmas yali ya lwakumeka yali ya lwakuna kati eyo Sunday eyo
nzijukira Sunday na veno kati katawo nzijukiddewo bulungi wamma Sunday na veno nga nzirayo natukira ku church nzijukidde bulungi wali wa mukaaga kati Sunday lwe nakola ki lwe nali ngendera walina okumulaba Sunday najja lwakutaano nensula wa muganda wange kati w'omukaaga lwe ngenda omusinkana nakusala kitundu napigana Sunday nenzirayo naddayo kiro osobola kuddayo nonyaka kadda kamu n'ekitundu watukira ku church enkera ku makya nagenda nengamba kangende nsabeko era natukira ku church tewali yamanyi gyenva kakati akakadde kamu kitundu ziganye nangamba bwe zibanga ziganye ddayo nonyaka kadde topapa ddayo nonye sente ezo kati nangamba nkusaliddeko nonyaka kaddaako atano kanga kuteereko kwegamba ng'akuzaamu amaanyi nawe zinonyaomulungi ng'akuzaamu amaanyi nga sente tazeegulira nawe ng'olabira ddala sinti yazirya nga bw'oba ozimu kubanga olwedde naye akuteekamu ng'akugambyeka mu kitundu n'akuteerako ekitundu sente tezigenda wuwe ate jjukira nezino nakakadde ke yali angambye nafunako 8 kati endala yazisaako yagasaako kakati kwe kungamba akamu ekitundu nekanema nenzirayo kati nenzira mu kunoonya kwa akakadde kamu kitundu newola sente akakadde ke yangamba ne kawera jjukira ate anangambye agenda gamba nenoonya akamu kitundu akakadde kawera nenkasindika nezimulaga buli kimu kyonna ante olwedde nga yakuzaamu amaanyi sente wazifunye kati olinawo meka bwafunayo 10 zensindika bwefunayo 5 bwensindika zensindika kakati nenzimalayo bulungi katawo nangamba ne kampuni yatera mugiwagidde katawo nemaliriza nangamba kakati ne banno nabawaddeyo olunaku mugenda kudda eno tusisinkane kubanga ne bali kati mbadde ndinze bali nabo bamalirize mujerumu kati olwedde yangamba bali vaani yabatutte dda kati nze nangamba nawe wonafuna sente ojja kujja bakukime bakuzeeyo ku baasi ogende sente nezimbula nenzirayo kati nengamba vaani nawe yakutwala ate yantwala nagirabako nga bagamba vaani tejjasobola kukima erutebali anti kati bw'oba otuuse ye yangamba nti bw'onaatuuka awo vaani genda kukime kuleete ku ofiisi bwemalirize kuzeeyo naye tewatuuka saatuuka nakoma mu kkubo akakadde kamu kitundu ke kandemesa okutuuka nenzirayo naye naddayo mu nnaku nange naddayo n'ennaku manyi okusuubira ekintu n'otakifuna ate nga lugendo lwawe lutadde mu transport ng'ogenze wala ozeeyo tuli wano omusidikidde akakadde nyakulaba ki ekindagambye kati tugenda kusinkana bagenda kujja tusinkane kati olunaku lwe yatuwa n'atuwa olunaku n'angamba kati ku lwokusatu olwadde oluddako okubanga eri yali tuli mwaka guno n'angamba ye yali ayagala njifune nga Christmas tenatuuka Christmas mujise mu 31st kubanga sente ze zandemesa okuyingira yangamba njagala mu Christmas mwena mufune sente zammwe mufune kaadi muyingire nesinanyu nga temulina mabanja kati nange kyenalinga oba ekyo ati the end Christmas twajingiramu n'amabanja gonna kati wakugamba lwakusatu ekitegeeza waguno mwaka twaguyingira lwakuna Sunday twayingire Sunday yokubiri mu guno omwezi olwokusatu lulimu eno wiiki leero lwakutaano kati nangamba tugenda kusinkana kakati ku luno Christmas bwebanga biganye njagala mu gundi mu mwaka tuyingire nga kaadi yo gifunye njagala twist kati muli tosanyuse naye njagala wagutandiza nangamba kaadi yo njagala ogifune mu guno omwaka nga tegunatandika bambi ng'agamba mujja kujja naye tuba tukyali awo nankuliyetingirawo akalala ate kwegamba
Ekitegeeza ebizibu tebigenda kuggwayo. Tebigenda kuggwayo. Era gambe ku Lwakusatu luno mwasinkanye? Olwokusatu lwalirwa mu ngeri yalwo. Kati mu Lwokusatu nga terunatuuka nga tunatera lunaku kutuuka okwesinkana. Nangamba naye yankubira nga ssaawa 2 awo ez'ekiro. Nangamba ye yali ampita piisi. Kubanga essimu yange amanya gena registaringa ebiseera ebya nali siina ID. Kati bwe balaba singa obo amanya gena registaringa yali ID ya mulala. Kati nga gali ga piisi ayebali. Kati ye bakopa amanya era bampita piisi. Paka nakati. Up to now ampita piisi. Kanze nangamba piisi konze wanje. Nasooka nanyumiza nangamba olwaleero mbadde ndi ku State House mbadde mukoowu mbadde waliwo byenkutegekera eyo nangamba naye ennaku zino waliwo mbu yali akava eno okolo nga tunaba nga sinaba kujja nangamba mbu yali ava eno mu campaign egundi embalala bali banoonya akalulu nga balina campaign kati nangamba mbaddeke ku lunaku nga tugenda okujja lulwe naddayo mulundo gwasooka okumusinkana nga sinaba kujja yangamba mbaddeko embalala ng'anoonya akalulu so mbadde mukoowu nangamba ndi mulwadde jjukira maze okujja nga mu kujja eno yali akamala okuva eno embalala kitegedde kubanga nzijjukira nga twogera ng'agamba tugenda kusisinkana lwa mukaaga kati ngamba ngenda kusula eno enkya tusisinkane kati nange nga nyina okusula nga ntambula oba yangamba tugenda kusimbula kiro njagala yankubira ekiro ekyo ng'ali emmere ng'ali mukulya ngamba ndi mukulya wano ndi mbalala wano we twasuze ayagala atambula ekiro nga otambula ekiro musinkane ngambye ngenda kusula nga ntambula nga ssaawa 9 tugenda kuzuuka tugende kati gwenkya omugenda okujjira lwe najja ne sitasobola musinkana kati mu biseera ebyo jjukira ku Sande lwe naddayo kati nga njagala Lwakusatu okudda kati mu nnaku ezo nga nkubira nga ngamba oli otya ndi mulungi kwegamba buli kimu nze nangamba nange ndi mulwadde mpulira ndi nyinamu omusujjasujja konze lwaki ate mami anti omanyi n'abaddeyo olugendo luntawaanyiza konze mbadde mulwadde nange ndi wano ndi mu kufuna ki treatment nangamba naye buli kimu kyonna njagala ogire ng'okigobako manager agenda kugamba engeri gyonna akikolamu kaakati leero waliwo kyembadde jjukira tugenda kusinkana nkya Lwakusatu wangambye waliwo kyembadde nkupangiddeyo ekipya kyentegedde tagenda kakira kupangira bipya ate kino kigendererwa ki ekyokubanga lubanga atuuka wooti kuliyengedde ate ng'alyongera lubanga atuuka ku kyengedde ate ng'alyongerayo omanyi nga lwaki yangamba gwegira waliwo sente ezo ze yali yangambye ensasule nangamba gwegira ng'ozinoonya naye kyenjagala okugamba njagala nsooke nve eno ku State House ngenda kudda nkikugamba akawungeezo naye zange sente zonna nga wazimazeeyo konze kale kati nga ngamba kyenjagala okugamba kinene nnyo njagala obeere nga weetegese so nkwagala ekiro ssaawa nga 2 ngenda kukubira konze kale ensimu eyange ngebeera online ever anti mami essaawa ina abansindikira message ate nange nyina okuziddamu kakati nga nsindikira message nga ngamba ngenda kukuba konze am ready nankubira nangamba akasente nkalabye buli kimu kyonna nkirabye webale muwala wange kyova olaba nkwesize nkwagala nnyo tubawadde omukisa tubawadde obuyambi tubeesize mu Uganda ne tubateekako mbu bakole ettaffaali mu Uganda naye batuuse okutuuka amaziga mpulira bino ngenda bikugamba naye mpulira nfa nkaaba amaziga bwe mba mbyogera mpulira amaziga gampitamu nangamba buli bwe tubawo omukisa ate bagukozesa byabwe ne tubawa sente bagende bayamba abantu ate bo ne bazikozesa byabwe nangamba nfunyamu ekirowoozo nangamba kino kyo nkifunye nga kwolesebwa gy'oli konza onengamba mukama atuuse n'alaga n'omuwala wa Museveni ye naye ate nja kaleeta mu maaso nga angamba praise God anti kakati
Ataawo kati aba afunye bulungi kubanga nange ndi mulokole. Amin. Kakati sente angangamba mbadde njagala. Olaba eyo kadi ng'ogenda gifuna. Waliwo ebibuuzo bingi ebigenda kubeerako nga beebuuza. Mbadde nkupangiddeyo akantu akapya naye ate kano kagenda kuyisa ogenda kubeera musanyufu. Oba kadi ogenda gibeerako ne sente zo zonna. Naye mbadde njagala kufunireyo omulimu mu gavumenti. Nengamba kakati ku luno kyo nkikubi. Ekibuuzo ekikulu kiri nti wamala n'omusinkana. Nga sinaamusinkana. Akati ndi mpulira omulimu. Mu maaso nja kulaga n'ebyokusinkana era. Awo tuli kati mu wiiki ewedde. Byonna kwegamba omwezi tegunaaba kuggwamu ebyo byonna. Tulimu ebbanga wiiki yasembayo ey'omwaka. Kaakati nangamba nkufuniddeyo njagala kufunireyo omulimu. Naye omulimu gwe njagala okufunira tofaayo wenaakutwala sobola kutwala wammwe. Kubanga bajja kwebuuza mu gavumenti yayingira matya. Ye guno omulimu yagufuna ati. Ye nga si bye yasoma. Ye yagufuna atya yasobola atya okuyingira mu gavumenti bajja kwebuuza ebibuuzo bingi. Kati ya planninga ki? Ate n'ekirala bajja kwebuuza nga bwe mba mpayo eyo kaadi ono omuwala akola mulimu ki mu gavumenti. Bajja kunoonyerezaako. Kati yavudde akufunira omulimu. Kati nangamba kankufunireyo omulimu bwe bakunoonya bakusange nawe erinnya lyo nga mu gavumenti mweliri. Kunze nengamba awo bo nnyambi. Twana mu Sirina. Nangamba njagala oteekeko nawe mu gavumenti obeeko ettaffaali ly'ossaako. Nangamba kubanga nkimanyi President Museveni muzeeyi wange agenda kuwangula. Okimanyi nengamba nkimanyi bulungi. Nangamba era tebabatiisatiisanga nti Museveni agenda vaawo. Ajja kawangula era yagenda okufuga mu 2026. Omubuuza mulimu ki? Sinaba. Nangamba naye guno 2026 nange njagala obeeremu kwaba bagenda okusaako ettaffaali. Nga nabo bagambe mu bitabo bagambe nti ono peace naye yaliko ng'akola atya? Yakolako mu gavumenti. Yakolako mu gavumenti. Waliwo kye yateekako. Kubanga betaddeko mu obwesigwa tewaliwo kye batugasiza. Konze naffe twagala abantu nga mmwe betujjayo nabo bakole ki babeeko kye bakola. Naye mugamba kale mami. Angamba kaakati nga bwe nkitegekese bwe ntyo kati enkya tuyinza obutakola ki? Tuyinza obutasinkana. Kubanga kati eby'omulimu byengenda okugoberako. Nokkiriza. Nengamba kale. Nangamba naye guno omulimu bwe mba ngukuwadde bagenda kusindikira message yo ku ssimu. Ku ssimu yo. Naye nangamba omulimu gwa luvannyuma sigwa kati. Nga tumaze okuba akalulu. Bagenda kunsindikira message ku ssimu yange mbujjangu otandika okole. Naye nga tebagenda kunteeka ewaffe. Tebambuusabuusa. Konze nengamba ate nange nkirabiramu ddala amakulu. Bamanyi we nakoma okusoma, bamanyi nga bwendi, bamanyi bye mbadde nkola. Bajja kwebuuza naye lwaki atuuseyo atya. Konze nange tewali buzibu kasita mbeera ne ssente zange. Nga ngendayo bugenzi mu kyalo just okubayambako. Konze ne tugoba ku ky'omulimu. Nangamba naye ku ky'omulimu kati era nawo muyingiddemu bya ssente. Tuli ku lwakumeka olwo. Lwakuna. Muzine ennaku kwegamba tuyingidde omwaka guno. Tuguyingidde. Kubanga nzijukira ne ku makyawe yambuuza nangamba isi wasuza otya. Yankubira essimu. Konze mami nasuze bulungi wasuza otya nangamba nasuze bulungi. Konze leero omwaka wagukwatidde wa naye mugamba musijja kulimba. Nabadde waka. Konze ate lwaki? Anti omanyi ndi mu kyalo kati mu kyalo byakwegendereza nangamba kituufu. Konze nze nagenze ku church ne tuvayo nga saawa 9 awo. Kubanga nze sitya ndi mwana w'omukulembeze mbeera ku n'abankuuma. Konze nengamba kyekyo mami. Konze nangamba kakati njagala tugobe ku ky'omulimu. Eky'omulimu yakusaba ssente mmeka? Ku ky'omulimu anti nabyo kati bya processa kugamba kino. Leeta kakadde, leeta bubiri, leeta ka mu kitundu. Anti kati njagala tutuukewo omusinkanira. Anti kati awo we tugenda. Kata ayagala yangamba kata ayagala eky'omulimu tukigobeko nakyo tukisiringe tukimaye. Zije nkime kaadi.
eby'omulimu byonna kwegamba ampe full package nga teyina kubuusabuusa nange nengoba ku ky'omulimu nenkubira omukadde konza omanye ekiriko kyekino bampadde gundi nfunye omukisa bangambye kati bajja kufunda omulimu mu gavumenti naye nangamba tofaayo omulimu ki nange kyovola basamubuuza kubanga ye kennyini yangamba gwe tofaayo ku ky'omulimu nze nakunoonyezezaayo omulimu ate ogugenda okuweesa ekitiibwa ate omulungi ojja kubeera nga weevuga nga wokusula awa gavumenti nga buli kyokulya kyonna yakuwanira omulimu nobanga omulimu tolina kwenjoya nangamba kati eyo kadi sente eziriko just ezizo zakuyamba ate ne gavumenti ejja kubanga ekusasula ng'oyinza butakiriza kati nange sente zange naziwaayo nga ndabira ddala mami byansuubiza nengamba maama wange ekintu kyekino ekiri wano kyekituliko kyetugoba nze nangamba kati teesa tulabe nemugamba sente nga mugamba bamba ayiiya kati nange nayinayo embuzi zange ate olowooza nazo zasigala kubanga sente zatuuka okuggwawo sente nagenda neyewolawolamu awo era naye nakuba eno neeno nafuna akasente netukasindika embuzi nezigendera mukwegamba sisuubira nti wasigalayo embuzi sisuubira kakati sente netuziwaayo kati bwe twamala okuwaayo sente nangamba ekyo kakati nga bwe kiwedde kati njagala gundi essimu yo twagala tugiggule ndaba tejja kukola bulungi okuyitako sente ate giri 10 gye basooka okuweereza anti kati bajja kubeera nga basindika baagala basindikeko message naye eyo message mbutegendawo ate baagala bagirabe kubanga bajja kubeera nga basindika sente buli wiiki kati sente ezo nga bazisindika jukira nga bazisindika baba baagala bamanye oba zituuse oba tezituuse kati bangamba nti bagenda okukebera mu kompyuta zaabwe nga balaba sente simu yange tegenda zireceiving kobbo konze ne bangamba ati olina okugula essimu yo olina okugikolako oteekeko sente yangamba noonyayo yangamba bukadde bubiri noonyayo obukadde bubiri obuseeko ku ssimu konze nengamba ku ssimu yange nangamba we bujja sigalawo bwa ssimu buteekeko buteesi bwomala bwomala busigalewo kati nze zisigale ku yange konze nengamba ekyo kyokka nengamba mukadde nengamba zo zigenda kusigala ku yange tewali we zigenda nangamba kale katuzinoonye we natuuka sente nezindemeera nga ziyina yadde ebyaddala nga natuuka n'okwewola mutwalo oyinayo 4 oyinayo 5 natuuka bukadde tebwanema olowooza nenfunayo kamwaga konze nemugamba mami nze ziganye konze nangamba agenda kwongerezaako kanga futeereko sije 8 8 ne bagassaako bulungi naye mukugassaako kakati essimu nangamba naye ate olowooza mukugassa yangamba agenda agassa ku ssimu yange ate olowooza yazissaako kakati nangamba kakati ezo kati zisindike ku ya manager bo waliwo engeri gye bagenda ozikolamu kati nezange kanzi musindikire kati nangamba nzitadde nangamba kati ezange nzitadde ezo nga sinaba kuziraba konze nenga mami kanzija zisindika nenzisindika kati bwe namala ozisindika nangamba kakati ekintu wekituuse kiri mu kuggwa nangamba kyenjagala kyekino kadi omaze ogigula naye waliwo ketutamaliriza kolo yankubira mu vidiyo nga yeyeera yankubira ku maca mu vidiyo nansindiki nagenda okulaba nga mami Natasha nga essanyu lingi nga ndaba mami Natasha nankubira ku vidiyo nankubira nangamba okyebase konze ekyebase nali mu buliri nangamba kale
naye nga waliwo kye mbadde njagala kulaga kaadi zaafulumye yazinkubira bulungi ebifaananyi waliwo kagundi ke bazikolamu kati noka openinga tekaddamu bw'omala ka openinga bwe kati teziddamu tekaddamu kati bw'okakonamu n'olabako kati bwe kamala toddamu kukagula yabusindikira mirundi egyo ng'ali ku vidiyo ng'ataddeko vidiyo ng'amulaba ng'eri naye wakusindikira message kati n'abunkubira bulungi kati mu kubunkubira nagenda okulaba ziri kaadi ebyaddala 5 nga ziriko VIP yandaga mabega ne mu maaso engamba kakati kuluno kiwedde kaadi zaafulumye weeziri nalaba ng'ekintu nkikubye bulungi nangamba kakati ogenda kujja tusinkane okime kaadi yo ebyomulimu naye nga ebyomulimu byo ate nabyo nassaamu ssente wamaze dde okuteekako kali akamu mmeka nassaamu ddala nyingi nassaamu zo naziteekamu nga agamba musinkanidde kati angamba tujja sisinkana nangamba nze agenda okuwa olunaku konze kale nangamba gwerindamu naye nga mukulindamu tumala ennaku naye nga nkubira buli lunaku ansindikira message wadde temwogera ku bya mirimu ngambuuzaako kati bwe yamala nangamba waliwo kye tufunyeeko kyetaagisibwa ssente kwegamba buli kimu kyonna kyali kya ssente nangamba kati njagalayo ssente bweziti ne bweziti ssente nga ssente ze yansaba mukwano nga siziinaawo oba olwakulemesa awo nga sinaba kumanya kubanga nze kyampangira era ng'akupanga bulungi naawe olabira ddala kyekyo wamanya otya nti ayakanemesa wano oba wamanya ddi nti wana naye kano kyekamami yanemesezza bulemesa nange waliwo natuuka okumubuuza waliwo namubuuzanga naye nga mami ekintu kino ddala kyekyo oba nedda nangamba kakati gwe bw'oba oyogera nanolowooza nze muwala Museveni neetaaga kubba ggwe nze kati ssente zo mba nzeetaaza ki mbuulira kiki kye mba nzeetaaza ssente zo nze just njagala kulambanga nti ayagala kubba era nga kimala nekikuvaamu ng'olowooza naye nga kijja naye ng'akugamba kakati ssente zo mukwano gwange singa mba neetaaga ssente zo mba nzeetaaza ki olowooza mu nze muwala wa Museveni sona ssente kati kyekikakasa nti kati mami ekituufu ono busimu mami bali mu kunziba kati wekyatuukira kyajja bwe kiti ebyo byonna ng'amaze obigobako ssente nga nzitazimaze okugenda buli kimu zigenze lunaku ampa lunaku lwa kumusinkana olwo nalwo nali maze omusindikira ssente kati nangamba nja kumusinkana lwakubiri kati lwakubiri olwedde ssente ze yali ambanja naye sinabazimalayo kati nga njagala ng'agamba zimalirize mu bwangu oje nga tolina bbanja yonna olwokubiri ne lutuuka nga sinabazimaliriza kati nazifuna lwakubiri ne nzisindika kakoze nangamba kakati ziwedde ogenda kujja nca kati kuno teyasiiba online nangamba leero bwe yadda kubanga namulinda ngambe essaawa kize tugenda osisinkana nange neetegeke kati bwe yajja okungamba yangamba ssaawa 5 zaali ssaawa 6 ng'amubuuza mami lunaku ki ssaawa mmeka ddi lwe tugenda okwesinkana nangamba ssaawa yasindikira ssaawa 12 yasooka n'ateekako ssaawa 12 ez'ekiro nga nakola mistake koze nengamba 12 ez'ekiro nangamba I'm sorry my daughter nanteerako ssaawa 6 ez'emisana yukira ngamba ssaawa 6 ez'ekiro neebase kuviisinjira okujja e Kampala nengamba kino agamba ssaawa 6 the next day ole tebusobola kusobozesa nga ndaba obudde ebyaddala naye nenguma nengamba engeri gyali mami gyanjagaliza ekiti agenda kunsaasira we naatuukirayo ngenda mulala konze najja basi nezindemesa okutuuka obudde ebiseera bya Christmas abantu bagenda mu town kati nga abantu bangi ssente ne transport already naye simuyina naye namuyiya kakati okutuuka nagenda okutuuka eno essaawa byaddala nga zigenze natuuka nga zaali ssaawa 6 ez'ekiro
nga waliwo katuke Kampala saa mukageze ekiro kati nengende wa sister wange eyo gina sula nali sagala kusula eyo ate nali njagala ngende direct eri naye olw'obudde natuuka sawa 6 kakati sawa 6 nengenda nebaka kumacha nebukeera bulungi konze nangamba wetegese konze netegese konze jangu wenakugambye wenakulagiridde already nazenga ngera gundi kushere kajja we wamwera already twazenga twogera kiro kyonna twazenga twogera bwentuse byonna kakati nanga kajja ndi wa sister wange kati kumacha nankubira kati already ne mugamba ndi ready nangamba kati jangu ekajjansi kati bwe natuuka ekiro ekyo kyennyini waliwo yali avuddeko waliwo yali avuddeko konze ne musindikira message ne mugamba mami olunaku olwaleero tetugenda sinkana lwakubiri jukira yali ampadde konze nangamba namusaba mulungi ne mugamba nsonyiwa sisobodde kutuuka mu budde olw'obudde byonna namunyonyola byonna byenfunyeemu obuzibu nangamba my daughter olunaku olwonoonye jukira nze nkolera ku budde kati biseera bya campaign mbeera bize so abantu bonna bembadde ngambye beetegese okujja okukunonna buli kimu kyonna abagenda okukolako byonna babadde beetegese nga beetaya ku lwosawa 6 balowooza nti bajja kuaniriza gwe nangamba gwagenda obbasasula nkukubye fine ya $5,000 fine ya $5,000 jukira kumacha rengendo musikana fine ya $5,000 nenebuuza transporter already transporter nzizayo ndowooza mujja kwezo olowooza ko mujja kuziza genda okuwa tekati yagamba $5,000 naye nga mukadde yali ansuubiza okunsindikira transport ngenda azikuteerako naye nga amanyi nti si kinene nnyo kiri awo n'azinteerako ne transport mukadde yali anteereddeko nga ziri ku ssimu konze kumacha ne butuuka kumacha kati neneebuuza kataga 5 ngajjewa mukadde namugambye byonna biwedde kakati ate bwe mugambe $5,000 bwe namugamba nga sente nayagala ozirika namugamba naye mwana wange tebali mu kufera namola yagamba nange nga gokyawakana nange kati nemugamba naye maama wange atidde mu sente nga nnyingi nangamba mpa mami njogere naye bw'aba ali awo wamde namugamba nti mami wange azirise olwa sente naawe osaba nyingi mami nkwegayidde nsaasiraamu nangamba azirise ebyo byakaseera bigwawo ajja kudda engulu naye bw'anadda engulu njagala omumpi nja kumunyonyola kiki kyentegekedde muwalawe ajja kitegeera kuba azirise kubanga takimanyi ati kirabika nangamba kirabika gwe tomunyonyola bulungi kiki kyogoba kino kyenkola kyakusanyusa famire yamu 5 kati nengamba kati 5 kati gonga musabe ntya mutandikire wa mukazi wattu abadde munnaku ya mwana we yakafa ate ndi mukamula sente ate nga yeke nyina azeetaaga kufe koyo olunaku lwennyini lwe twajja ankubye fine ya $5,000 ajagala before morning jukira mugambe katusinkane enkyawa 3 mani nangamba kale tewali buzibu negenda kya $5,000 ate anagu ga kusasula ki bano bagenda kutambuza konze nengamba nakubira maama wange mu kyalo nangamba tuwedde sente ezo zinaavaawa nasooka n'okutya n'okumugamba kati waliwo omukyalo already eyali amuwoze sente oyo omukyali yali amuwoze sente naye zaali za mutabaniwe ng'azimubanja jukira yali asoose kumpaayo $2,000 nga namuyiyiza ekitu nemugamba kino ne kino namunyumizaako naye family friend waffe mukwano gwa maama wange kati yafuuka mukwano gwaffe nnyo kati ng'alina sente mutabani we ze yamuteresa nga ayagala kugula bodaboda ze yatoolako n'abawaata yagenda ku banka n'asooka nampa mu kusooka anti yali ampoze nnyo yali ampoze 2 n'adda nampolako akakadde ku sente zemu naye za mutabani we kyokka mutabani we yali azagala mu Christmas anti namusuubiza ne mugamba ekintu naye kennyini yali taziweza ze yali amutereseza nga waliwo zaayagala zijjule konze ne mugamba kino kyo kye naguddemu sente obwo obusente butini nnyo nangamba munange mukama baatuzadde nangamba omanyi kangende nzireete
tuteekeko ogenda okoleji okime kati bwe yagenda juki yali ampadde 2 ampadde akakadde nga bwakajjayo kyokka mutabani wamanyi ti sente azirina n'ajjayo akalala kati bwe yakajjayo n'asigaze ng'alinayo obutinitini kati obwo obutinitini yali asigaze ndowooza nga 2 ku akawunti kakati ng'anoonya sente nabo ne batuuka ne bagamba bino ebintu omwana ng'amubanja sente agamba sente z'omwana yasula kati nga atandise okukankana ng'alaba biruddewo kubanga jjukira ngenda ng'anyongerako musuubiza munaku 2 ndeeta nga tebijja ate n'ogafunye anti wenkujjira sente wenganoonya kati ono obukadde onambanja kati nzirayo maama wange addayo nga wa mukwano nga banyumya ekintu konzi yali ayakamala okuguza embizi ze oyo omukyala ng'alina 35 konzi n'agamba baataga naawe essaawa ezo banonya sente jjukira ezo sente yazingamba nga ntuuse wano ekajansi oli kajansi olwedde ku share wennyini wentudde kakati nenebuza gatano wengajja kati bali ne badde eri mu kyalo naye nga yiye kuyise waali yampisi yangambye kati no bwe natuuka kati agatano nangamba gwe tuuka naye nga sente ago gayina mu cash jangu nago cash wamusangawo anti angambye gwe bonatuuka mu sente ezo ngozina jukira gwe nkubira kati nze sente nali sinazifuna nze nze ntuuse kati nga noonya sente ezo nkole kati nelindi awo ne bafuna sente ezo emitwala 5 nangamba teeka ojja kufuna emitwala 5 mu 2 beri nazo mu kashi yangamba beri nazo mu kashi kati bwe nazifuna ne mugamba mami nzifunye ndi nazo wano nze nangamba bwe yamala nalinda nangamba kale kankubire manager wange ajja kukimi konze manager namukubira nangamba gwe kenyini kubira manager ne mukubira nangamba mama ngambye nze je nkukime bichi kikonze ye okumujjako oli nakubira nangamba my daughter sente ezo zisindikire manager bazinywe mama futa ga mafuta gegagenda okuleeta ate gakuzeeyo embalala okusinzira kati ku stole wenjiraba tekoma anti kati awo ndi mukukoma stole tekoma we tugenda okuseka n'omuntu teri mukukoma kubanga obanga amaliriza ng'ate ofuna ekirala kati ekibuzo kiri nti mami obaana n'omulaba anti olwo kati bwe niina essaawa ezo wamulabye lero lwakutaano anti lwali lwakusatu lwennyini lwakumusinkana kati sente agatano nenkola ntya nengateekako aga transport yangamba gakuleeta ate gakuzeeyo embalala jukira yali takingambe kati bwe yangamba ganzizaayo embalala bagenda okunvuga bantwala embalala nosanyuka nengawaayo bwe namala ogawa inawaayo emitwala 5 mu 2 n'ekitundu kati bwe namaliriza ogawaayo neninda omuntu kale laba essaawa bwe zigenda nendina omuntu okumusinkana nemugamba mami nga ndi wano nga nkulinze nga sikulaba nangamba ate naza bya kaadi nangamba kaadi tuzikolako mu bwangu wano njagala tujje nazo tukusinkane tugende wamu ekitegeeza nti olubanga luli lwakutaano mami tewamulabyeko ku lwokutaano lwaziba bulungi nga simulabyeko wategedde nti kati mufere nategeera nti mufere naye ate kati yesina bamulaga nti mufere ku poliisi wamulopyeko ku poliisi obe wantu wonna kati bwe namaze ku lwokutaano olujjukira naye sina transport anzizaayo lwalinda okuziba kati ate n'asaba sente endala akawungeezi nangamba njagala akakadde manya kakaadi manya biki awo we nategeerera nti baafeze bulungi kusaawa ezo nkuwadde 5 nago nga noonyeza kunoonya nangamba njagala ki kakadde kati wamulopi nemugamba sigalina nangamba kale leeta 5 konze sigalina konze leeta 3 konze sigalina nebuzibiraawo nenoonyawo okusula nga sirabawo olwokudde wa sister ate sisobola kudde kubanga era mugambye nkola ntya njana sente n'essimu nagaana ogakwata nga bankubira amasimu kumu abamabanja bengambye ngenda nabo bankubira essimu beebuuza n'omwana bamusse nga sobola kuddayo ebyaddala konze nengamba ababooda abaali awo kubanga bandaba nga ntuddewo nnyo konze ne bagamba n'omwana katumunoonyeza okusula ne mbagamba nedda nze mundeke kubanga amayindi bayinza oba omusajja ayinza kutwala
bolowooza nti agenze kuyamba kumbe kati nengamba nedda sijja waliwo omukyala nagamba mumutwala artist ku police konje ne bamugamba kati mutwale ku police wabasula alyoka akole ki anyonyole n'ebintu bye kati bose abagamba bino kati nengenda ku police nensulawo kati bwe nasulawo ku maca ne bambuuza naye muwala nga nkyatidde n'okukyogera nga ngamba obaotobanzi kubanga obadde twogere olwedde nakatambua ngamba sente wazisindise up to now nakati nebwe nteekako essimu nemukubira nakati nyinza nebwe muteekako essimu twogera up to now era abadde ambuuza oli luddawa waliwo eyakututte akasajja akakututteeyo konzo ogenze musa mwana wa Katonda amuvuddeko njimanyi mwana wa Katonda kaya police obagambye kata aba police nentuukayo nembagamba nga bwe mbagambye story bo banyumiriza baba atikiriza nti ono si Natasha anti ne bangamba era si yenze ka eyakajja sigwasoso kubanga bakufera munyene Natasha ekitegeeza bantu bangi babafeera mu linnya lya Natasha era nange nengamba kanve at least ntase erinnya lya Natasha naye bw'aba akitegedde naye aveeyo yennyini yeyogerere kubanga nagamba ko nti waliwo accounts ez'enjawulo ezogerera mu mannya ge ezo weeziri kuliko accounts ze boogerera mu linnya lya Natasha naye nga si ye mutuufu ate nga wabbira ddala ssente ate kye nazudde olaba kati nga bw'akole ku biransi abaayitayo nga mukaaga baayitiramu kati kitegeeza olunaku baakola ssente mu linnya lya Natasha nga nnyingi kati nze nagenza okubala obukadde bwe yanzijjeemu kubanga bonna nabagambye mbadde mbuwandika nga busuka mu 12 rough estimate zisuka namu ate nga sibaze transport gwe mbadde nteekamu kugenda n'okudda ebisinga nga sitaddemu data gwe mbadde nsaamu buli lunaku nga tegamba nga zisukamu esuka milioni 12 ate jjukira nzitaddemu nga nsuubira mu kinene ekisukamu ekyo kati obaka kiboba omwana owobuwala obulenzi ali eyo ngalowooza nti agenda n'omuntu omutuufu kuba si Natasha yakatula abantu bangi baferedde mmanya waliwo n'omukyala bamuyita abamumanyi ku kyano yaffe zino bamuyita Sarah Libetonza mukyala ali awo akola mu bintu bya bujjanjabi naye bangi baferera mmanya kati obaka kiboyinza okuwa omuntu ali eyo ngalowooza agenda n'omuntu omunene nga bamuferera mu linnya ly'omuntu omulala wakati gw'olina kye bayita live experience okiyiseemuuko bakufeze ssente bukadde 12 n'omusobi nze ebyaddala kye mbagamba ebintu bya social media bino ebyogamba nti bagenda kuyamba temuddamu kubigoberera si byaddala abantu abasinga nze nvuddeyo nze nganze neewaddeyo era neewaddeyo sinti nkikoze oba ki nkikoze lwakuba njagalani Mami Natasha kutereeza linnya lya Natasha era nange nkiwaddeyo Mami Natasha nkikoze okutereeza linnya lyo naawe oveeyo olwanirira erinnya lyo kubanga lyonoonese abasinga bamanyi nti yegwa abafera aveeyo abalaga official account y'entuufu aveeyo ayogere nti yenze kennyini abalaga ekituufu ate bano bennyini nabo babagobeko artist babakwate kubanga abaana nkitegedde abantu balina obulumi bungi ate n'ekirala kye nazuddemu ababigoberera mbegayidde temuddamu kubigoberera kati singa mbadde chance nemusinkana kye nalowoozezaamu ayinza kunkola ekintu nampiikinga mu manager n'antwala manager n'ajja namusindika n'ankima jjukira nze mba amanyi bantwala wani nentuukayo ne bankola ekikyamu bakuserese kaakati ani aba akitegedde nti ani anaakizuula ani anaakitegeera nti banzisi tewajja kumanyi kitegeeza abamu bandibanga waliwo nosanga nga waliwo abakigenderamu edda naye nga tebamanyi so njagala bagamba ab'emikwano mwegendereza ebintu bya TikTok tebibangako bituufu Mami Natasha tabangayo nti yabyogera bino bye bawandikako obuyambi ndabye babataddeko bakaddaama baagala kubalyako ssente abaana b'ekaddaama abali ebweru temukigezangako ne mu following ebisinga bya bulimba nze nakyerabiddeko nakiyiseemu obulumi bungi essaawa zino n'omukyala bangambye nti mu maka yavuddemu ono yabadde amukase anti yadduse kubanga ssente tazina jjukira n'omutaba namusuubiza ngenda zireeta ndi mu kuzinoonya nazo ogenda kusibira mukomero olowooza anti mukomero anti
mukomera ani gwenawo okukiriza obandabi na sente nange sizina nzo ndaba wano nze nseka busesi naye sente sizina nange nebuuza nazijjawo obukadde okusasula sasa tugenda kuddayo isinjiro kati esawa zino bankubira amasimu up now amasimu ge banzisa buli omwambanja naye nga sizirina bayida okolonaku nalowooza nengamba oba ngende neesule mu motoka ebyedala amazima amatuufu ekyo ali eyo sikuwa magezi kukikola naye nga obanga otuuse mu mbeera bweti kiyakoze ekituufu kyakubanga ogenda n'obiba nga obikwasa ab'amateeka poliisi n'ebitongole byonna ebikwasaganya amateeka I believe nti birina capacity ebisobola okubanga eyamba omukyalo ono ogamba ng'okumutulesingira ku babbi abo n'okumukolera ku bintu ebirala bingi kuba ye kiri kiwawo mukwano gwaffe Saro yatuwaako obujulizi nti poliisi yamuyambako nelako yatulesinga wali bafeera munyaye so kati tumanyi obana omukyalo banamuyamba naye obanga oli eyo ng'okirinako experience kiteeke mu comment oba nagyosobola okumuyambamu nga sitali violent naye beera nga okimusindikira teeka mu comment section tekwanga tumutusaako obubaka obwo abeere nga abumanya abawaddewo ninagamba nti abali mubeere nga muli wondi muve mu bintu byogamba nti nze nsibanga nkola online business biki ebintu ebyo bisinga bufere scams era obanga ofunye chance omufere n'omugwako nga ng'omulabe maaso ku maaso yambe eggwanga omutwale ku nearest police station oba babalakanga egy'omureportinga mu mateeka obeere ng'otaasa abalala bangi kuba kati obubaka bwonna bugenda kuyamba abalala bangi abadde bali mu kuferebwa so gwewe nalabye akatambi kano kusaba kimu kukatambuza obeere ng'omanyisa eggwanga akalayikinga kabeere nga kagenda nga katambuzibwa emikutu gino emigatta abantu ate tanakusubscribe nga kikole kuba wano okumanya kungi tekuggwayo mutukiriza tusinkane omulundi omulala bassebo ne bannyabo. Export TV to the world.